mwana wo. Abantu 228 be baakazuulibwa n'ekirwadde kya Covid-19. Ekyennaku 205 ku bo z'embuyaga ezikaza engoye. Keekadde tukolere wamu okwetaasa ekibabo. Bibiri abiri mbatano bebakakiririzira kumwa olwa Covid-19 ate abalala 228 bali kundiri bapocha. Wadde nga tetukyasobola kuzza abo bannaffe abatugenzeeko, gwe nange singa tukolera wamu tusobolera ddala okutaasa abo abakyali abalamu, gwe nange nga tukola ekyo ekituufu ekitusaanidde. Nze Hatman Alugwa Sekaya. Leero tusazeewo okuweereza amawulire gaffe gano nga tusinziira wano ku ddwaliro ekkulu erya Mulago, eddwaliro ekkulu mu ggwanga Uganda. Nze Walugembe Moses, katugende tulabe omulala. Twogerera amalwaliro mangi gajjudde era nga abasawo bakola butaweera okulaba nga bataasa obulamu bw'Abannayuganda. Wabula naffe tusobola okubakwatirako nga tugoberera ebiragiro ebyateekebwawo minisitule y'ebyobulamu. Nze Jethro Kasaije. Kyakusaalirwa nnyo tetugenda kusobola kubeera n'abantu baffe betwagala ennyo mu biseera bino eby'ennaku enkulu. Naye tuli wano akawungezi kano kutegeeza nti tusobola okubeera obumu mu mwoyo wadde nga mu mubiri tetuliraanaganye. Nkwaniriza nnyo ku NBS amasengejje, ku UBC olwaleero, ku NTV ku ssaawa emu n'agabuutikidde ku bukedde. Nze Frank Walusembe. Tugenda kusooka tulabe Uganda weeri mu kiseera kino ku nsonga eno ya Covid-19. Tuli ku mutendera oguyitibwa ogwokuna oba stage 4 ababadde bagoberera ebyolungereza. Omutendera guno abakwatibwa babeera bangi era bw'oba ofunye ekirwadde kino toyinza kumanya ani akikusiize. Abantu bangi nga bawulidde Nalugwa n'abalala banjula bali mu malwaliro mu kiseera kino era nga kizibu okumanya kiseera kikyogenda okumala mu ddwaliro singa oba okwatiddwa Covid-19 n'otwalibwa mu ddwaliro. Katusookerawo. Ekifo kino we wajjanjabirwa ekirwadde ki Covid-19 ku ddwaliro ekkulu e Mulago era nga wano ebitanda bijjudde abalwadde abali mu kulwanirira obulamu bwabwe. Buli lukya namba y'abantu abakwatibwa ekirwadde kino yeeyongera nga ne we butuukidde leero abantu 2,961 be baakakifuna era 228 ku bano z'embuyaga ezikunta. Embeera gye tulimu mu ggwanga lyaffe Uganda mu kiseera kino yennyamiza ate era etiisa kubanga mu nnaku eziise wiikisi 2 eziise twongedde okulaba nti abalwadde be tufuna nga balina obulwadde bwa Covid-19 beeyongedde nnyo. Ekisinga okweraliikiriza ye sipiidi ekirwadde kino kwe kisaasaanira. Kinajjukirwa nti ng'ekirwadde kino kijja kibalukewo kyatwala kumpi emyezi 5 Bannayuganda 2,000 okukifuna, kyokka nga kati omuwendo guno guwerera mu bbanga lya nnaku 10 zokka. Abaminisitule y'ebyobulamu abakulembeddemu kaweefube w'okulwanyisa ekirwadde kino nabo batendewaliddwa olw'omuwendo guno so nga n'ensimbi zibeekubya mpi. Kati omulanga bano gwe bakubira Bannayuganda naddala abawangalira mu bibuga bwe butagenda mu byalo n'okwewala enkuŋŋaana ez'abantu abangi naddala mu biseera bino ebya Ssekukkulu ate era ebyakalulu. Buli oba asazeewo okubeera ne famire ye abeere ne famire ye baleme kuyingiza bagenyi mu maka mu kiseera kino kubanga embeera gye tulimu tetuganya kkiriza kulya n'abantu balala nnaku nkulu. Era kirungi bakimanye nti nno ennaku enkulu teziwedde eyo, emyaka emirala egijja mu maaso tusobola okuddamu okusanyuka ne bannaffe ne famire zaffe. Uganda kati ebalirwa ku mutendera ogwokuna ogw'ekirwadde kino lwa sipiidi kwe kisaasaanira ate nga kizibu okuzuula ani abaakirina. Yokka endeeza emiwendo gy'abantu abakwatibwa Covid-19 buli lunaku wano mu Uganda tulina kunaba mu ngalo ne sabbuuni, okunaaba ne sanitayiza buli kiseera, okuyambala masiki lw'ofuluma mu nnyumba yo n'okwewala abantu abangi oba okwewa amabanga. Ffenna tukwatibwako kyenkanyi okugoba Covid-19. Webale nnyo munnaffe eggulire eryo ly'otutuusizako. Kakati abantu abakafa Covid-19 we bwazibidde olunaku olw'eggulo nga bali 225 wabula ng'omuwendo guno gusuubirwawo okweyongera okulinnya. Bannayuganda bafiiriddwa ab'enganda zaabwe olwa korona kakati bavuddeyo nga baagala gavumenti ebeeyambise okukakasa Bannayuganda nti obulwadde buno ddala gye buli era butta tebusaaga. Tulina namwandu wa John Sansa ng'ono ye Rose Sansa, katubulire biki byayitamu.
amakagana malonje wegatigale ku kyalo bbale mu gombolerwanko ne budisi ekyotera nga ga mugenzi John Sasa Mutageje emyaka enkaaga mu kubana Uganda abaakafa obulwadde bwa Covid-19 era nga yaziikibwa wiiki bbiri eziyise mu kutuuka munda twasose kunaba mu ngalo n'okufuuyirwa sanitayiza okwewala okusasanya coronavirus munda twasanze Namandrozi Sansa eyabadde yeewunziseeko mu yasigadde n'abaana babiri abatukwaba basatu babi yamulekedde olwatuddeera omwana omuntu n'amufuuyira sanitayiza mu ngalo ngano yategeereza nti olumbulwa sekitaabwe olwa Covid-19 balutegedde bulungi kakati buli akyama waka bwemwetangira mangu mulabire ku nze Covid kyankoze amaba gandeeseeko olumi bwandekedde atunyedde engeri obulwadde buno gyebwakwata mu mwami we okutuuka okufiira mu ddwaliro Masaka nga takyasobola kussa ng'ayambibwako byuma nga nnaku 4 ku 5 ng'akolola waneewaka ng'agezezaako ku treatment ezisookerwako ng'egaanye ne tugenda Kalisizo hospital ne bamuggyako samples ne tumutwala e Masaka Regional Hospital. Obuzibu buva mu kussa ozibikira buzibikizi woti alaze nnyiiko mulina ab'ekyalo okugezaako kuwasongamu eno n'okukitwala ng'ekikolimu olw'okufiira omuntu lwa Covid-19 n'asaba Bannayuganda butagezaako kussa byabufuzi mu nsonga za bulwadde buno. Nali siina kanzaali ne nkwata ssente ne ngamba omwana wange agende ku dduuka wali agulewo akanzaali. Bamugamba ku dduuka teeka wali ssente gwe weeyongere eri. Oh my God, ekintu ekyo kyankola bubi nnyo. Yo mu malwaliro agasinga gajjajja obulwadde buno embeera esajjuse eddwaliro e Masaka bakajjajja obulwadde 421 mu nkola ey'okubawa ebitanda ssaako n'abajjanjabi b'awaka kuba ne 18 basiibuddwa nga bawonye 99 bakyajjanjabirwa waka ate 21 balusulamu akaba. Dr. Juko Mako omukupakulira woodi y'abalwadde ba Covid-19 e Masaka agamba nti munakutane zibakubye mabega embeera basobeddwa olw'omuwendo gw'abalwadde ogweyongera nga bafunye abalwadde abasula mu 100 n'abantu abalala 300 abalaze obubonero. Yuka wajagidde Bannayuganda okukola enkuŋŋaana z'ebyobufuzi zirimu abantu abangi n'amabinu ag'ennaku enkulu oba ekintu kyolekedde okubava mu ngalo. Mwewale ogenda mu byalo mu Ssekukkulu ono kubanga ojja kuva mu kibuga ogende mu kyalo otwalire abeeyo mu kyalo abatabadde balwadde obulwadde. Ne mu ddwaliro embalala abalwadde abeetaaga okusiza ku byuma beeyongedde nga bavudde ku bantu 10 okudda ku bantu 3 ekitadde obulabu bw'amaanyi. Mu kiseera kino bajjanjabira abalwadde abayi wajjudde era tusanzeyo omujjenje Bisamuel Onsero nga yaliwo atasa obulamu bw'abalina Covid. We still have the small number of health workers whereby so many patients, if there are very many, they are going to be compromised in our quality of services. Okusinziira ku Dr. Gad Luzaza okuva mu University y'Ebala Uganda yerekidde akaseera akazibu singa bannansi tebeddako kunneeyisa mu kulwanyisa Covid-19. It should be their primary responsibility to also equally adhere to the COVID control guidelines. Our survival will be on an individual input. Ebyo ng'obitadde ku bbali ate mu bukiikakkono bwa Uganda ku bantu 1,584 abaakazuulibwamu Covid-19 mu disitulikiti y'eggulu 33 ku bo tebakyateganya bafumbi so nga ate abali eyo mu 10 bakyatubidde mu kasenge k'abayi abasiza ku byuma mu malwaliro okuli eddwaliro ekkulu eggulu Lacyo ne Lira. Abasinga ku balwadde bano bava mu disitulikiti eziriraanye eggulu okuli Amuru, Kitgum, Lamo ne Padel. Newankubadde embeera eno eraga katuubagira abantu b'eno ke boolekedde bangi ku bo abatambula ku nguudo ku mirimu egy'enjawulo wamu ne mu maka gaabwe tebakyafaayo kwekuuma kukwatibwa Covid-19. People are reckless, especially even the taxis. You find people are packed. People are not even putting on face masks. The government has relaxed too much on easing the lockdowns and giving the political space, trying to tighten others and leaving others walk free. We are mixing ensuring that COVID cases go down and people are observing the standard procedures with politics. Enkola ey'okujjanjabira abalwadde ba korona ewaabwe eyagendererwamu okwongera okutaasa abantu ate erabika ng'efuuse kattiro olw'okuba abasawo tebasobola kulondoola balwadde kirese abaddukira mu malwaliro bakendedde kyokka nga babongeeta n'ekirwadde kino mu byalo beeyongera. The community cases are increasing and our surveillance team are tracking them. So far we have traced and tracked up to about 300 people now
in this region alone. Everybody is tired, Ugandans are tired, and there is complacency. Ng'ekiri atabaala kikyakaabya n'abasigadde ewaka abasawo beeraliikirivu olw'obulwadde okubuutikira obubuga ng'ate abakwasisa ebiragiro by'okutangira ensasanya ya Covid-19 balabika ng'omulimu bagukutte kasoobo. Actually, the next epicenter of these diseases is urban crowded areas. Urban crowded areas or urban crowding areas like the markets, the supermarkets, and so on. Ensalo ye Elegu yekyasinze okuteeka abakulembeze ku bonkenke. Wano wakuŋŋaanirawo abayise bangi okuva mu bitundu eby'enjawulo kyokka ng'ebyokutangira ensasanya ya Covid-19 babivaako dda. The home-based care thing cannot work in Elegu because you don't have people who resides in Elegu 24/7. You have people who comes daily, transit and leave. So at the end of the day, you cannot track someone. So it is tricky. People are having mistrust in the health institutions, and yet those who have the money, the political class, have the opportunity to access the services. Mu kitundu ng'ebikozesebwa okudduukirira abasangiddwa ne Covid-19 gamba nga ambulensi bikyali byakkekwa. Gavumenti eyolekedde okusanga akaseera akazibu okukwasisa ebiragiro eby'okutangira ensasanya y'ekirwadde kino mu bantu. Even on just providing masks, which go for 2,000 shillings, up to now, lots of people around the country have not even received something as basic as a mask. And therefore the government also realized that that failed on its own responsibilities and therefore decided to ease a little bit to allow for people to make up for its own failures. Omuwendo gw'abazuulibwa mu Covid-19 ogwongera okulinnya buli lukya gulekawo ebibuuzo ku ngeri ki gavumenti gy'enaagenda mu maaso n'okukwasisa ebiragiro by'okutangira ensasanya ya korona nga n'ebyobufuzi mbikutte akati wonna mu ggwanga. Kale byebyo nno bwe tweyongerayo abantu abamu tebanakkiriza nti obulwadde bwa Covid-19 gye buli nti n'okutta butta nga y'ensonga lwaki abamu bakyabitwala nga bya lubalaato. Bw'oyisa amaaso olaba nga abantu bangi tebafuddeyo kwambala masiki ne sanitizer ne wabeera nabyo tebakyabifaako. Olunaku olwaleero tukuleetedde emboozi nga tuwayaamu n'abo abamu ku bantu abayiseeko mu ddwaliro ekkulu ery'e Mulago nga bazuuliddwamu ekirwadde kya Covid-19 era si be bokka ne tukuleetera n'abo abafiiriddwako abaabwe mu mbeera eno. Embeera y'enkuŋŋaana z'ebyobufuzi y'emu ku ebyo bireetedde bannayuganda abamu okulowooza nti osanga Covid kazannyo buzannyo n'amalya ga Ensimbi. Abantu nkumu mu nkuŋŋaana ng'ate tebeewadde mabanga yadde okukuuma ebiragiro ebyayisibwa ku kwetangira ekirwadde kya Covid-19. Naye eri abantu abamu abalabyeko ku mbeera ng'abamu balwadde n'abalala okufiirwa abantu baabwe nga n'oluusi mu maka agamu mulimu abasobomumu abafudde Covid tegukyali muzannyo. At about 10:40 they told us that he had died. Stopped breathing, heart stopped pumping, brain dead. He was gone. Kitaawe wa Dr. Francis Kitaka Jr. yafa mu mwezi ogw'omwenda nga 12/20, so nga Merida ne Shadrack baatuuka ku bitanda e Mulago mu myezi egy'enjawulo oluvannyuma lw'okusangibwamu obulwadde bwa Covid-19. And he says, Shadrack, they found out you have the virus. I was actually surprised because I was okay. I actually told him, I'm okay. How come I have the virus? He's like, no, you're positive. My husband was tested positive and he was admitted in Mulago. That's how I also discovered that I had COVID-19. Embeera gye baayitamu ye bawaliriza okukwata buli kiragiro ekiyisibwa abasawo ku COVID-19 ne bwe kiba kinyigiriza kitya. At the beginning it appeared like it was a disease very far away in Europe, maybe for the white man, and blacks were resistant because of the sun and other things. But I tell you, COVID is here. I think people should know that without the symptoms, that doesn't mean you can't have the virus. You can have the virus and can even stick on you. And actually, that's what really perplexed me. The fact that I didn't witness any symptoms, but still I kept on being positive consecutively. That is what puzzled my head. Because of the stigma, when you develop normal cough and flu, what comes in your mind is maybe COVID has come back again. But when it's actually cough and flu. Yadde nga waliwo essuubi nti eddagala lyalifunika olw'okubanga amawanga agamu gatandise okugema, naye olw'okubanga Uganda tennafuna ddagala lyayo,
erizuuliddwa tetunnamanya ddi lwe lituukako, so ng'oluusi ne bwe liba lituuse lijja kubeera lya buseere nga gwe nange tetulisobola kulyegulira. Y'ensonga lwaki waalifuddeyo n'oyambala masiki yo mu butuufu bwayo, okunaaba mu ngalo ne sabbuuni ne sanitayiza ogikozesa obulungi, so ng'ate oluusi ne bw'obeera n'ensimbi obulwadde oyinza obutabubuuka. Obwazibidde olunaku lw'eggulo ng'abantu mu Uganda abaakakebererwa ne basangibwamu akawuka ka Covid-19 bali 2,361, 225 be baakafa, ng'ate abaakajjanjabibwa ne bawona bali 1,172. Nze Nnaalongo Rose Bukirwa. Bebo bannaffe nga batubuulira embeera gye bayiseemu olw'ekirwadde kino ekya Covid-19. Bangi ku mmwe mubadde bijanjalo mukyabiriisa mpiso kubanga oba oliawo mubadde temunnatuukako mu bifo ebimu ewajjanjabirwa abalwadde. Mukimanyi bulungi nti gavumenti ya Uganda yateekawo ekisaawe kya Namboole ng'ekimu ku bifo ebirina okujjanjabirwamu abantu abalwadde ekirwadde kya Covid-19. Mu kiseera kino njagala kuwayamu ne munnaffe Zahara Namuli ali mu kisaawe eky'e Namboole. Zahara, tubuuliremu embeera eri etya mu kisaawe ky'e Namboole mu kiseera kino? Tweyanziza nnyo emabega wano bw'oba nga oleeteddwa mu kifo kino w'otuukira. Wano abasawo we bakufunira olwo ne bakuyingiza eri munda mu kisaawe okusobola okubaga bakujjanjaba. Ndina Dr. Ivan Kisuule atwala ekifo kino. Katunnyonnyole, olinawo abalwadde bameka oba kuva ekifo kino ekyateekebwawo wakajjanjaba bameka wonna omugatte? Webale nnyo Zahara Namuli. Ekifo kino ekya Namboole tukiyita Namboole Non-Traditional Isolation Facility nga kyateekebwawo kyaggulwawo mu mwezi ogw'omwenda ng'ennaku z'omwezi 9 Minisitule y'ebyobulamu ng'ekigendera kyayo kuteekawo abalwadde okusobola okubaawula ku bantu abalala babeera nabo okusobola okutangira obulwadde okusaasaana. So okuva lwe kyaggulwawo twakabeera n'abalwadde abawera 1,805 ate nga be tusiibudde bawera 1,740 nga wetwogerera kati tulinamu abalwadde abawera 95 naye nga tulinako abamu oluusi abajja ne basookera wano naye embeera yaabwe bwetabukamu ne tubaweereza emulago. Ekyo kyennyini abamu balowooza nti bwe balabako ku bifaananyi by'abalwadde abasamba akapiira mu kisaawe wano nga bagamba nti bulabika tebuluma nnyo. Mulinako abalwadde be mwongeddeyo mu malwaliro gali amanene nga Mulago oba Nagulu? Tulina abalwadde abawerera ddala 66 be tujja wano ne tusindika emulago olw'okuba nti nga bwe tumanyi Covid engeri gyakwatamu nti omuntu omu asobola otandika nga obubonero bwe si bw'amaanyi naye ennaku bwe zigenda zeeyongera embeera n'etabuka n'atuuka okubeera nga sabubi nga yeetaaga oxygen. So tulina abalwadde abo abatuuka mu mbeera eyo ne kitwetaagisa okubongerayo okuva wano e Namboole okubatwala e Mulago. Abantu bakyalowooza nti bw'ofuna Covid n'oleetebwa wano eno ekifo kinene nnyo kigazi anti kisaawe era wasambibwa emipiira egy'enjawulo wano mu Uganda. Abantu balagajja alina okwambala mask, sanitizer, abamu bakyekwasa mu kadate zibasonsomola mu nnyindo n'ebiringa ebyo bonna be banaalwala wano bajjawo. Otunuulira ekifo kino engeri gye kikoleddwamu minisitule y'ebyobulamu yakiddaabiriza n'ekiteekateeka munda omwo omuli ebifo eby'enjawulo mwe twategekera abalwadde okusula. Wetwogerera kati ng'ekifo kino obungi bw'ebitanda obukirimu biri ebitanda 800. Ekitegeeza nti omuwendo gw'abalwadde abasobola okubeera wano e Namboole bali 800. Naye bw'otunuulira speed obulwadde ku busaasaanira ojja kwesanga nga senga abalwadde bonna abazuulwamu obulwadde baba bakujja wano. Kugeza olwaleero ebivudde mu minisitule biraga nti abalwadde kumpi 7 n'abagwamu bazaaliddwamu obulwadde. Kakati ku abo abalina okujja e Namboole beebo abeesanga nga obubonero bwabwe butonotono naye ng'ate tebasobola kweyawulira waka nga beetaaga okujja wano okusobola okubaawula ku bantu abalala. So obulwadde bweyongera okusaasana ku sipiidi ey'amaanyi omuwendo ogw'olunana tusobola okuguweza ne tuba nga abasigadde tulina we tubateeka. Olunaku olwaleero abantu 2 be bafudde ekirwadde kino ekya Covid-19 we nkugambira nti munnange situka nga tetunnasaanawo. Kale
Webalire ddala munnaffe Zahara Namuli okututuusaako embeera yeeyo gwali eyatulaba eri mu kisaawe eky'e Nambole. Okusooka twasooka ne tulowooza nti oba obulwadde buno bunaakoma mu kibuga, naye kyewuunyisa nnyo okulaba nti abantu bangi abafa mu byalo olunaku olwaleero. Simanyi lwaki oba muganda wange Jesse Kasayi kikyayinza kwogera ku mbeera naddala ey'omu byalo eyo gye tutambulira. Kale muganda wange Walugembe Moses neeyanziza okusooka ekintu kino tuwakikwasa amaanyi. Abaganda balugera nti ensi egula mirambo nga temuliwo. Nzijukira gye buvuddeko emabega kaawo ku kitongole awo baagera ne batukebera Covid-19 bwe baatwala abamu ku bantu bemmanyi bentulwa nabo okumpi lwe namanya kino ekirwadde gye kiri. Naye ate ekiwundu tekinnasamba ddagala lwa nsonga tukyalina bye tusobola okukola okulaba nga ate tubaako kye tulwanyisa oba kye tutaasa. Lwa nsonga ebintu ebyokulabirako bitono nnyo, okunaaba mu ngalo, okwambala obukookolo oba ziyite mask n'okukozesa sanitizer. Ebyo bintu bikulu nnyo, aye tulina n'okugezaako okwewa amabanga. Simanyi lwaki abantu obulamu bwabwe babusuuliridde nnyo, ate nga kibasaanye okumanya nti obulamu tebuzikawo, obulamu tebugulwa, ate nga obulamu bwa muwendo. Naye nga njagala okumanya muganda wange Frank Walusimbi, simanyi ye embeera agiraba atya oluuyi olwo. Jeffrey, kyoyogera kituufu kubanga abantu bataddemu nnyo obugayaavu. Ojjukira twatandikira emyezi egyasooka March, April, June, tuyingidde July nga SOPs oba bwe twakigandawaza kati standard operating procedures zonna nga tuzigenderako bulungi. Abantu banaaba engalo, buli kyetaagisa nga bakikola. Era ebiseera ebyo mu myezi 5 twafuna abalwadde baali 2,000, kyatwala emyezi 5 abalwadde okuwera 2,000. Naye bwe tuli wano natandise nga nkugamba nti kati tuli ku stage 4 mutendera gwa 4. Kati kitwala ennaku ezitasukka 10 okuweza abalwadde 2,000. Can you imagine? Abantu bangi nnyo abo mwezi ennaku. Kitegeeza nti kati okusiigibwa kuli waggulu nnyo. Tuteekwa kubanga twegendereza. Era y'ensonga lwaki ffenna kati tuli wamu, tuli bumu, tugezaako kulaga nti kino bwe kituzingako tekyawula oba owagira kibiina ki, oba olaba TV ki, oba oli wa kika ki, tekigenda kutwawula, kijja kutuzingako mulundi gumu, naye obudde bukyaliwo. Kyanaku nti tetusobola kuddayo mu lockdown, naye oba oliawo bino bwe budde ate lockdown weyandibadde ekolera ennyo, kubanga bannayuganda mu butuufu mwesuuliddeyo gwa naggamba abasinga mukyawakana nakati nti covid kya bulimba. Waliwo ebitatambudde bulungi mu kugezaako okutangira oba okulwanyisa ekirwadde ekyo, naye tuleme kuwakana nnyo, tukkirize abasawo bye batugamba, tukkirize gavumenti bye tugamba, tubigoberere, tuleme kwesuulirayo gwa naggamba, kubanga mu butuufu kino ekirwadde kyo kyongedde okuwanika amatanga. Ate kino kirabika kikyali kituuza, kubanga ndabira ddala awo January awo tugenda kubeera nga ate kitukoseza ddala. Kale nno tuleme kusuula nnanda, tubeere nga tuteekayo nnyo omwoyo. Kuuma abantu bo, weekuume, tubeere nga ffenna tumalako 2-2, tuyingire 2-2 ate tumumaleko nga tuli balamu. Tuwumulamu katono nnyo, tukomawo n'emboozi endala ezikwata ku Covid-19. Oyongere ddala okunnyonnyoka oba oliawo abaddemu n'akakunkuna, weekube mu mutima, otegeerere ddala nti obulwadde ddala nja kweyazika ekigambo serious kuba twakigandawaza nti ddala gye buli. Abantu 228 be baakazuulibwa n'ekirwadde kya Covid-19. Ekyennaku 250 ku bo z'embuyaga ezikaza engoye. Keekadde tukolere wamu okwetaasa ekibabu.